mbanyumizeo kanogo sanga kekagendo kugalawo omwaka guno. Ee waffe butambala kunkuzi walinga yomuvubuka bamiyitanga Alan. Alan yali muvubuka eyemala gwe mazinga mutonotono ngera zitowa kilo nkaga zokka. Naye mu lutemya lw'eliiso mu kaseera mpawe kaaga Alan yava omubiri. Alan yagejja. Alan yayimbulukuka. Ebiseera biri omuvubuka eyasobolanga n'okuyita mu ddirisa katugamba asudde ebisumuluzo n'ayingira mu nnyumba. Ekiseera kyatuukanga Alan agezze nnyo takyasobola yadde okuyita mu mulyango oguyingira mu nnyumba. Kino kyaleetawo obweraliikirivu eri bavubuka banne be yali awangala nabo ku mutalo ogwo butambala. Kyebava bamulumba ne bamugamba nti naye Alan, ng'ogejjera ku sipiidi ya kizungirizi, gino ginaaba mirembe oba bunaabeera bulwadde. Kubanga omuvubuka wa mizani yakoma okuyita wano mwezi ogw'omukaaga, ng'ozitowa kilo nkaaga zokka. Naye agenze okukomawo mwezi gwa December, ng'ozitowa kilo 3.5. Alan, gino ginaaba mirembe oba binaaba bizibu. Kubanga abagagga tubalabyeko, n'emitendera mwe bagejjera tugimanyi. Haji Katanyoleka musajja mugagga nnyo. Haji Nkanji musajja mugagga nnyo. Mwami Walusimbi musajja mugagga nnyo. Mwami Gundi musajja mugagga nnyo. Naye bagagga wadde tubalaba era bagezze tubalaba. Naye tebayimbulukuka buyimbuluku sikuva mu bbanga ne bagamba nti kati bukedde ku makyaji Katanyoleka munene nnyo. Wabula bajja bagattako mpola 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 ate wawo nga bagezze ng'ate bagagga ffenna tukimanyi. Naye ate gwe ogezza okubasinga agejjedde ku sipiidi ey'ekizungirizi. Gwe atali mugagga kubenkana, ogezza okubasinga gwe agejjedde ku sipiidi ey'ekizungirizi. Ne basuggestinga Alan, tugende tulabe omusawo. Gino si mirembe, buno si bugagga, naye kino kirwadde. Alan yabaddamu ng'akimba, kyava bagamba nti laba abanaku bano, laba abasiru bano, laba abatayagaliza bano. Tebamanyi nti n'omubiri guno gwe nnina nina okwebaliza okuva eri Mukama Katonda. Kubanga gye gino emirembe emingi gye nnina, ke kalembereza ke nnina. Mwali mwagala nsigale nga ndi mutono nnyo, buli omu asobole okunjoga nga n'empewo bw'enfuuwa esobola okunsuula. Bannange munkoppa ennamba, naye nze munneesonyiwe, mwe musigale n'obwannabutono bwammwe. Nze Mukama yampa omubiri era mmwebaza. Bavubuka banne baasalawo okumwesonyiwa kubanga ebigambo bye yabaddamu nga balinga bazze okumuwabula byalinga ebyokuduuluka, byalinga ebyokubayisaamu amaaso, byalinga ebyokubalabisa. Naye mu kaseera mpawe kaaga, presha zaakuba Alan ne bamuddusa mu ddwaliro era Alan gye yafiira. So singa Alan yatwala amagezi ga banne ag'okulaba abasawo ku mugejjo ogwo gwafunye ne bagusalira amagezi, oba ne balaba ekirwadde ekimulya ne bamusalira amagezi, oba osanga teyalifudde. Si buli mugejjo nti gubeera gwa mirembe, si buli mugejjo nti gubeera gwa ssente, wabula emigejjo egisinga gibeera gya bwavu, gibeera gya birwadde. Waliwo enjawulo wakati w'okugejja emirembe n'okugejja amanakunaku. Alan yagejja ebirwadde kubanga ye mu mentalite ye yali alowooza nti buli kirwadde kikozza bukozza, tewali kirwadde kigezza bugezza. Banna abaali bamusingako ku buyivu olw'okuba ye Alan musajja wattu yali teyasomanga, ne mu baali boogera naye mwalimu abasawo abakenkufu. Yabayita abakotoggezi, yabayita abaavu aboogeza obwavu, yabayita abafala. Naye ekirwadde eky'obunene oba eky'omugejjo kye kyatuusa Alan okugenda mu ntaana. Kikyentegeeza baganda bange ne bannyinaze. Kasitoola banga omuntu agejjera ku sipiidi, abagezaako okumuwabula nti wadde ogezze naye bino bye bakolera mu bunene okusobola okumaintaininga obulamu, abajja kufa ng'afudde ekyo kyennyini ekirwadde eky'obunene oba eky'okugejja amampatiira. Ebiseera ebisinga ffe wane waffe mu Buganda, omwana nga tannayavula, omwana nga tannatambula asooka kwavula. Era wano twafunawo n'enjogera egamba nti basooka kwavula.
Kubanga mu Buganda omwana bw'atambula nga tayavudde twamusibanga ebikolokomba. Kubanga yalina ebizibu by'agenda okusanga mu kutambula. Jukira nti okutambula teyakwetegekera, alina eddala lye yabuuka okugenda kutambula. Okugenda kutambula alina eddala lye yabuuka lyali lya kwavula. So ng'omugaso gw'okwavula gwakuteekateeka mwana akaseera w'anaatuukira okutambula ng'atengeredde bulungi ng'era asobola okumaintaininga okutambula. Naye abaana abatambudde nga tebayavudde beebo b'osanga abatambula bamantaale era basanga ebizibu mu kutambula. Simanyi oba otegedde kye ntegeeza. Ekikula amangu kifa mangu. Nkiddamu, ekikula amangu kifa mangu. Ala ni yafa. Kyokka ate kya nnaku nnyo nti abaali bagezaako mmuwabula nti bannange nno waategedde tugende mu ddwaliro. Waliwo abawuzi b'obunyama abaalyanga ku alani ono nga buli oli lwagezaako okumugamba nti munnange twaligenze mu ddwaliro ne bakebera omugejjo ogwo. Bw'oba oyagala mugejjo gusobola okusigalawo naye ng'endwadde eyaguleeta ejjanjaba oba egemebwa esobole okkuvaamu. Abawuzi b'omunyama buli alani lwe yavumanga bano abaamuwabulanga ng'abawuzi b'omunyama bakuba engalo era nga bongerezaako temwagaliza. Mwali mwagala mubeere banene mwekka nti nedda naye tukwagaliza obunene naye ng'ejja gy'ogezzeemu yakibwatukira. Ate okozesa obunene buno bw'ofunye obwamampaati obw'ekimpatiira obw'ekisipiidi y'ekizungirizi obwa sipiidi ya yiriyiri okufutyanka abantu abalala. Oba osanga singa Alan yawuliriza banne abaali bamusingako ku buyivu ne experience ku by'obulamu, oba osanga singa Alan akyali mulamu olunaku luno olwaleero. Otherwise Ssaabasajja Kabaka mumulabye mu nkuuka alambula ekifo awagenda okukuŋŋaanira abagenyi be ng'aggalawo omwaka omukadde ng'aggulawo omupya. Ffenna tubeereyo mu bungi tubugirize empologoma. Era agambye nti abatagenda kubeera ku ground abatagenda sobola kugenda mu nkuuka mujjeko online show eyayeekolera itongwa gy'ategese. Byebyange naye nga kyenjagala mutegeereko mwenna baganda bange ne bannyinaze, kibi nnyo okulowooza nti bw'owanvuwa oba osinze taata w'obukulu oba bw'ogejja nga maama w'omutono oba omusinze obukulu era omusinze n'ekitiibwa. Abagezi bokka.